Balamusiza bakasitoma baffe mwenna abatugoberera ku Nyonyi YouTube, Nyonyi Cage Suppliers YouTube channel yaffe. Leero njagala kubalagako ku kiyumba kinene eky'enkoko. Ekiyumba kinene bakiyita Indian style. Indian style eno erina ebintu ebyenjawulo byerina nti enkoko zibeera tezipama wansi, rather obeera ogenda oteekamu cages. Cages ezo tozifikisinga wansi ku ttaka, ozifikisinga waggulu. Zibeera actually okola fuuti nga 8 okuva ku ttaka siiti ya cages we ziba. Okugendayo mu kiyumba nga wolaba eddaala eryo obeera nga ayambuka mu kalina, tuteekawo obudaala obanga ayambuka mu kalina. So ekiyumba kino kiri bwe kiti. Pipe ezo zolaba nnemezaako kamera ezo zezo siiti ya cage. Wezigenda okutuula zo tezigenda tuula wano wansi we ziri nno, wabula zigenda kubeera zituula wano waggulu kwezo pipe ezo. Era oziraba ndowooza nga bwe ziri, zigenda kuba zituula awo waggulu bwe watyo. Ekiyumba kinene ekirungi kye kirina nti kalimbwe agwa wansi ddala, si mu kinnya. Omanyi waliwo abazimba ebiyumba biri eri eby'ebinnya, naye ekibi ekiri mu ebyo ebiyumba by'ebinnya ogenda okwekanga nga kalimbwe avunda n'abeera ng'awunya, yenna abeera alimu ebizzizzi. Naye ate kino ekiyumba enkola bw'eti kyo si bwe kiri. Ekiyumba kino eno kalimbwe bw'agwa wansi nti n'abeera agwa ku levo y'ettaka, empewo weeyita, kalimbwe olugwawo wansi empewo n'emuyitamu akala bukazi. So kino ekiyumba kalimbwe osobola omugyayo oluvannyuma lw'emyezi 4, emyezi 2 bwe kityo nga tawunye, n'okuvunda tavunze, nga mukalu bulungi. Era infact omugyayo ng'omutwala mu nnimiro mu kino ekiyumba. So eno Indian style nnungi nnyo mwenna abalunzi b'enkoko. Ekiyumba nga kino obeera okyagadde, Nyonyi Cage Suppliers otuyita nitubeera nga tukikukolera, tusobola okukikuzingira. Kati leero mbalazeeko nga tutandise tugenda kuteekamu cages. Era olaba ng'abaami abo batandise okusiba cages, batandise ozisiba. So zino zolaba wansi zonna cages, batandise ozisiba. Tugenda kukifikisinga kinene kiwanvu, kikiri kikoma eri wala nnyo, kigendamu enkoko emitwalo 4. It's an open house.